ne bwoli kolota sigala nkwe kutte mugamba mtebananga bagizi bashiba karungi aka swag mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby, mumutima kubera kuchicha. Kuva gukona wetiti. Gukona wetiti. Nziwa beautiful ekintu buli ky'omuziki akutusibwako Rural Initiatives wiwala okwekalakasa okuteeka obulamu bw'omu matigga. Kale tuongere okuuma emirembe badafa ba Rural Initiatives tugamba nti mukumenya emirembe amuwala okwekalakasa okwetuusaako obuzibu bebo bannafa batuusaako omutabbizi waffe wa Bude FM tuba tumuyingidde akadde kano kennyini mwebala okutuwuliriza mwami Kawooya. Yesebo nkulamusiza taata kale sibona bampise Kadima namanja ne Kabogoza. Kadima. Tula no kubita FM ekinta buli ky'omuziki. Mugamba mutya abaganda bange. Je tulise bugamba otya. Je ndi mpola. Yomanyi sonte kufulumako wano mu nnyumba nti tomanyanya kubidde zokaloza kembali katona. Nkitegeera. Naye wadinze ensonga laki nabadde njagala obeeko ky'onyamba. Nina muto wange. Naye muto wange ono omulenzi anzirako wakubiri. Kati muto wange ono yagenda n'awasa omukyala ebbanga liyiseeko kati. Muto oyo yani? Muto wange bamuyita Senfuka. Naye muto wange ono alinamu ekizibu ky'ensonyi. Alina ekizibu ky'ensonyi yeetya ye muntu ayogera kyayagala mu bwangu kugamba akalubirizibwa mu bintu ebimu okwesalirawo. Kati ne mu kuwasira twamusindiikiriza nnyo nga tulaba ekyejo kingi. Ne twesonda ne tukwata ssente empitirivu ne tuziteeka mu mukolo nga tumwewumanya ebintu by'emikolo ebyawaka ne mugaba munnamu akole kikabirewo. Kati kisinga okikola obubi ebbanga liyikiridde omukolo tukuvuddemu ng'omanyi nti omukolo egugwa mubeera mulina kyemusuubira nti kati omukolo gwaliwo ddi? Omukolo gwaliwo emyaka ng'ebiri emabega. Tugenda kukoza emyaka ebiri gya 2018 awo. Awo wati awo nga mwenda gwanga gwa mukaaga ndowooza. Kati tumaze omukolo twaguteekamu ssente twagende waba omuwala gye twamujja ne tuwumya ekyalo. Tuvudde mu mukolo emyaka gino gigenda mu ebiri tetuwulirangayo wadde akantu akava mu nnyumba ya muto wange. Osobola okikiriza teri wadde mwana. Senfuka omukubira essimu n'omukubira essimu omubuuzeeko tumubuuza ffenna Senfuka ki ekigenda mu maaso talina kyaddamu. Kakati kirabika Kawooya kakati ye bw'abagamba atya? Senfuka talina kyayogera ntiddemu nti omukazi ono ayinza obba amubikka n'omubikka n'aba nga yamubuutikira Senfuka w'obutonde bw'ayina ensonyi nnyingi yeetya. Kati nze kinnumye nga nze mpulidde nze nga mukulu we kinnuma kuba nze natunuulya ebintu bye twateekebwa bw'omukazi ne mpulira nga ntidde okukyala naye nga akasa muto wange agenze afunye omukyala ne tukola ki? Kati nze mpulira kinnuma Senfuka ayinza obba yeetidde nze sijja kwetya njagala omukazi ono tumwatule tumubuuze lwaki ava mu maka ga muto wange agende tufune omukazi omulala. Tazaala naye tolaba ng'ayingiridde. Tewali kuyingirira nga we bali bagenda okwefumbiriganya bajja newaffe kitegeeza okufumba wawe butukwata. Kati enamba eriko Joani ey'omukyala? Oyo Joani mukubira omugamba atuzire ku muganda waffe agende byaliddeko bimala kakatufiire byonna bye twaba watunaafuna omulala anaazaala. Nevuddemu nganze. Mwagala baana? Twagala baana. Tumukubire tulabe mutabuse abooluganda abobeera kale sirika nno. Hello Joani wangi sebo gyebale mukwano kale sebo naye gyebale bampise Kadima Namayanja ne Kabogoza tuli ku Bude FM ekinta buli ky'omuziki wano. Oba obadde ogamba ki sebo? Badde owumuddemu. Badde mpumuddemu katini wano. Kakati mwami Senfuka ali atya? Mwami Senfuka gyali mulungi. Ennyabo. Kati waliwo omulamu gwe bayita Kawooya. Yatukubidde wano ng'aga nti mumaze mu bufumbo ne Senfuka emyaka 2. Nti emyaka 2 teri kavaayo kuzaala kwagaana ne tumugamba katukubire tuwulire gwe kyogamba kyokyogerako kiki? Amaye kati oba wandimpadde ye nenjogera naye bw'aba waali. Waali mulina Kawooya.
Kawuya. Wanyi Kadima. Huyo omukyala wakwali. Mulamu gye baliko? Kali mukwa nawe gye baliko. Nanti ensonga nzuulidde munnange tegedde bwakugambye Joani oli mukikala mulungi onyirira twakwagala nnyo twakwagaliza nnyo naye bambi omutima mulungi tambula genda kubanga emyaka ebiri tusobola bbeera nga tulina kyotulaga tambula viira muto wange muviire tufune omukazi omulala omutima mulungi kaakati olaba ekizibu sina kizibu nze kenyini twasituka ne tugenda n'omwami mu ddwaliro ne batukebera nze nga ndi mulamu siina ttabbu era nsobola okuzaala naye nga muganda we yakola ki yalina ekizibu okitegeera tekisoboka ate wafunakinga lwaki tekisoboka olubuto nga abali mu ssomero nze kenyini nze namusitwani kati oyagala kumpakanya Joani lwaki nze omutima guganya okukkiriza ekyo ky'oyogera mulamu wangi kuba nzijukira bulungi ebiseera byawobeererangako ewaka nakulabako nga ndaba olina amaka amalungi mbadde nsaba oba ojjo nzaalemu kuba kirabika gwona osobola olina amagezi jangu nzaalemu nza nti nakulaba olina amaka amalungi kyagala okumanyira ani gwomanyira musajja gwani gwomanyira musajja ani gwosiriwalira kuguwampasa nze ndi mukazi ogwomanyira gogamba ebyo byekisiru toddamu nze kummanyira toddamu kundekirako n'obusiru bwo otuse n'ogenda ku radio ng'ogera ebyo byekisiru otegeera olina amagezi gwe musiru gwe Joani sikakkana Joani sagala nze taddamu kumanyira ani gwagamba ebyo byekisiru nefumbirwa ye sooka okakkane sagala muntu omumanyira nze nina n'ebizibu byange taddamu nze kummanyira mugambi Joani sooka okakka Kawuya alabika muvumi era twali tumutya naye ubana nate mutidde naye nga mayajja gonda kati tugenda kukola tutya simanyi katuviteekemu amateeka kuba kati aye kabinyisiza leo bannange Sansa mujigenze gitya ne Kadima namayanja ne ankukabogosa ku 9:3 Beat Farmer ekintabuli ky'omuziki kwoli Kadima yep onaswalo kabana ekiri Kadima omukyalo nga mukambwe ne mulamu ndooza kyo asusizaamu bakajanja wanji Abudu mama songo Banaye bamulamu tebagwa kajanja lyose nakivumira ddala alekeni akamwaka sirwawo alyose namuvuma wama mubeere bulungi wagizi wa katumba ngaakaali wanji haji salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh namayanja bagamba ki balungi tebalina mutawaana haji ekyo kinzizaamu amaanyi alhamdulillah amanya nze hati kasule haki yaja tinamponye haki yaja tinamponye mukwano gwange naye yagamba Kawuya ayise we yandikomye era singa mbadde nga nze muganda we nkuyisaamu n'empi haji kasule temweddira gumu anti singa tubadde mu nnyumba emu kusakata kibwako yakubuuza bana omwasita kika kyonna hajati salamu alaikum wa alaikum salam olubirizi lwa haji banatuweereza alhamdulillah amanya jatinaaponyiwa nekafuba mulamu tabadde mubi naye entandika gyatandise yembi mulamu yandibadde asituka n'agenda mu maka gaabwe n'ayogera ne muganda we anga olwalero luno ffena tukyogera teri atayagala muganda wa muntu kuzaala era bwolaba tazadde kikulumiriza nogati omwana wattu lwaki tazadde atyo naye entandikwa yennyini gyatandiseemu n'okujja ku leediyo yembi bamulamu bakendeezeemu obusungu buleme kuba buyitirivu nsigadde jatinaponyeka bowa mu mwana amanyiddwa nga naluze Barbara gwe nakubira ku lwokuna luli eri family ya yalabise ojja kubanga ojjano ku BFM ekintabuli ky'omuziki bali bakwetaaga enkya ssaawa 4 ez'okumakya
oberenga olwano ojja kubuuza Johnny naluze Barbara family yo yalabise gye wali onoonya ojja kujja no ku Bude FM ekinda buli ky'omuziki bajja kubanga baba bakulaga olabike ng'obafuna bingi naluze Barbara nkuddamu jangu enkya wano ku Bude FM bwe tutyo we tubadde paka enkya y'enkya inshallah tubagamba nti yeza bintu bukuza kadima namayanja Priscilla nange anko kabosano bunakabulu from musule bulungi mwelaba